Uganda yegase ku nsi yonna okukuza olunaku lw'obutonde bw'ensi era ng'omulwanirizi w'obutonde bw'ensi atenga ye ssentebe wa disitulikiti ye Wakisomatia Lwanga Bwanika agamba nti eggwanga lirina omukisa okuba n'ebitongole ebimala okulwanyisa abavvoola obutonde wabula omusango n'agusa ku bakulembeza abeenoonyeza ebyabwe abalemeddwa okuyimirirawo ku lw'obutonde ate ne beekobaana n'ababwonoona. Amateeka we gali agamala era tewabaawo akugamba nti twetaagayo etteeka. Tulina omukisa mulungi nti ebitongole byonna kuvira daladala ku ministry waliwo directorate, I mean authority nambe ya nema wano ku districts mu local government buli district eina district natural resources officer, eina environment officer, forest officer, wetland officer. Structure zonna weeziri omwoyo ogwaffe bwe butayagala tewaliwo kabonero kalwatukalaga naddala ffe abali mu bukulembeze tuli beetegefu kukuuma obutonde bw'ensi. Ate ekyenjawulo nti ffe ffennyini abandi bukuumye twegasse nnyo twekobaanye nnyo n'abo ababutyoboola. Ono awakanyiza omulamwa gw'okulwanyisa okumansa obucupa n'ebiveera ogutambuliddwako olwaleero n'ategeeza nti amateeka agabirwanyisa gaafulumizibwa dda wabula tegagobererwa bw'atyo n'asaba ebitongole ebyassibwako okutandikira ddala wansi ku bakola ebiveera n'obucupa buno balyoke balowooze ku ky'okutuuka ku muntu wa wansi. Baleese ogw'okumansamansa obucupa mulamwa gwa kopi kubanga ekyo kyo kyandibadde si kye twandadde tugezaako n'okujaguzaako ekisooka nti obucupa obwo ne bwandadde tebulina mutawaana eri bantu ba bulijjo mu nkola ey'abagunjufu omuntu kasasira alina engeri gy'akuumwamu. Ekyokubiri nti pulasitiika eyo n'obuveera ayonoona obutonde bw'ensi era amateeka agamuziyiza singa abantu bagezako okugobera kabubeera obuveera bwaweerebwa dda yadde nga butundwa n'amafactory gaweebwa layisinsi. Kitegeeza nti singa tetunnatuuka ku amansamansa tusooke tudde ku ani akola kubanga akola obucupa obwo oba akola obuveera ani amuvunaanyizibwako. Ono asonze mu bagagga oluna okusinga okutyoboola obutonde bw'ensi kubanga balina obuyinza n'ebikozesebwa okubisaanyaawo nga tebakwatiddwako. Obutonde bw'ensi mu butamanya ne mu bwavu okunoonya survival bwe baba baboonoona baboonoonera ku sikeero ntono. Omusanga ali maama yuuni mu lutobazi, omusanga ataddemu ebikajjo, omusanga aziibyemu akayumba nga kattaka era ekiro ekyamaanyi nga kyazze kikatwala oyo teyenkanankana oba kale tunuulira atema omuti okwokya amanda akozesa mbazzi omuti gwagenda ogutema akumalako ennaku ssatu ogusuula wansi. Waliyo omugaggafu ge ng'alina mashini hekitaya y'ekibira twakogerera mu ddakiika asatu abaagimazeewo. Omugaggafu ng'alina ne sinotraka ataddemu n'abapoliisi abamukuuma. Matia Lwanga Bwanika zaagugulana ne bamusiga nsimbi abatyoboola obutonde buno wabula nga buvunaanyizibwa bwa buli muntu okukuuma obutonde buno wabula si bannabyabufuzi bokka. Ibrahim Sebunya ne Florence Nabbale be babaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.